Okwabya lume mu Buganda gwe gumu ku mukolo omukulu ogw'ennono n'obuwangwa bajjajjaffe gwe basoosowazanga nga luno lwatambuzibwanga mu kiseera ekigere ng'omwana w'obulenzi yasikiranga kitaawe ng'avudde mu bulamu bw'ensi eno. Kuchuka impisa nize sebe ngelela ngalamu bazo basikisa bachitabu wabana babu wala wamuno kwa biza olumbe ngomufuba akamuteke magombe echonge doku dibye nino yoyo kwa biza olumbe mu Buganda enkola eneze biyo bwakabaka bwa Buganda omutwe echavira kono uchikula Buganda okutuzibwa ne lutesera ne lusembe ekiteeso ekyokulambika amuno kulongosa njabi ya olumbe wamuno busika mu Buganda oluvanyuma lw'uchikula Buganda okusembe ekiteeso kino abataka bakulu b'obusolya mu Buganda bateeka mu nkola ekiteeso kino ne basembe ebbago ery'okwaba ennyimbe olwo kabineeti y'obwakabaka n'eruyisa okulayira obwakabaka bwa Buganda nga buyitira minisitule yaabwe ey'ebyobuwangwa n'ennono butongoza ennambika y'okwaba ennyimbe mu Buganda mu butongole ng'omukolo guno gubadde ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo nga ffe bajjajja bawe tujja kuba ku ngalo nga ekalaamu etoloba sulya ngalo omukolo guno gwetabiddwako abataka bonna abakulu ab'obusolya mu Buganda era ng'okusinziira ku Minisita Ssaabasajja Kabaka w'ebyobuwangwa n'ennono Oweekitiibwa David Kyewalabye Male alambuludde Obuganda ebimu ku biruubirirwa ebiri mu nnambika eno ng'ebimu ku bino kwe kw'abantu abagenda okwabya olumbe okubeera n'ebbaluwa entongole ey'okutambuza olumbe beeyongerayo ku lunyiriri omuzukulu w'olunyiriri omukulu w'olunyiriri mukama wange alonda omusumisi anasumika muzukulu we enkola ebaddewo ennaku zino buli mutende agubadde gulonda omusumisi naye nga mu nkola yaffe ey'ennono omukulu w'olunyiriri yalonda anasumika mu lumbe olwo yetugenda kwongera okuginyweza era awo ng'amaze okulondebwako olumbe zisobola ennyimbe ezimu sobola okukola okukoma wano ate endala ne ziweerezebwa ku Mutuba okusinziira ku bukulu bw'omugenzi olumbe lusobola okutambuzibwa erutuka ku ssiga ate n'ezimu ku kasolya Kamalabyo n'Abuganda Charles Peter Mayiga mu kutongoza ennambika eno alaze obwetaavu bw'Abaganda okwongera okunyweza ennono wamu n'obulombolombo ezigobeera mu kwabya ennyimbe mu Buganda bika byaffe bw'omala okumanya nti mwe tutambuliza obuwangwa n'ennono ebitufuula Abaganda okitegeera nti bikulu nnyo ekyenkanidde awo mu kino omumbuga agamba nti obwakabaka tebwagala bantu ba Buganda kwekwasa maddiini wabula basooke batunuulira obuwangwa bwabwe Abangereza baafiirwa Queen tebaana bakuteekako musika baamuteekako wuwe waawo kubanga Namulondo tebeerera awo naye bagenda mutuuza mwezi gujja batambuza lumbe bakyaliyo batambuza lumbe era kati byawedde bagenda mutuuza mu gwokutaano nga gw'osinziira e Bungereza weyogeza oluzungu fetulaga omusika tuddayo mangu enyonyi zituleka bwatyo Katikkiro agamba nti obwakabaka bwagala wabeewo emitendera egy'enjawulo mu Buganda egigoberera mu kwabya ennyimbe mu Buganda bwatyo neyeebaza abataka abakulu ab'obusolya bonna mu Buganda olw'obudde bwe basizzaamu okulaba ng'ennambika eno bagiggusa guleeta ab'oluganda abako n'ab'emikwano mulumbe batabaganya ab'abasoowaganye era mutumbye abakulu batuula mulumbe nga bwe njogedde ekika kisoosowazibwa n'essanyu libeeramu omumbuga era wano wasabidde abantu bonna mu Buganda wamu n'abalungamya b'emikolo okugoberera ennambika eno etongozeddwa obwakabaka bwa Buganda okusobola okugoberera ennono y'olumbe mu Buganda ereme kutyoboolebwa y'omukubiriza w'olukiiko lw'abataka mu Buganda omutaka Augustine Mutumba Kizito agamba nti ennambika eno yakubayambako nnyo ng'abataka okusobola okutaasa obuwangwa n'ennono obubadde butyoboddwa buvunaanyizibwa bwaffe nga bamukuuma nnono n'obuwangwa mu bwakabaka bwa Buganda nga tuli wamu ne gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka tukoze enteekateeka eno ey'okubbulula empisa y'okwabya olumbe n'obusika mu Buganda Karoli Nakibuule, DOT TV, Amasukulum.